waliwo ekibinja kya Banamawurire mu ggwanga ekyeweza okuzira enteekateeka z'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya FDC singa FDC tennyonnyola ku mutuufu eyasindise ekikoosi ky'abavubuka ekyakubye Banamawurire abadde ku kitebe ky'ekibiina olunaku lw'eggulo inajja n'akumbi. Mu lukungaana lwa Banamawurire olutuuziddwa ku Centenary Park mu kibuga Kampala, Banamawurire nga bakulembeddwamu Abubeka Lubowa bategeezezza nti baagala abakulembera FDC mu butongole beetondere Banamawurire abaakubiddwa eggulo wamu n'okuliriira abo abaakoseddwa. Naye mbadde sikirabangako nti ogenze ku political party n'okubwa mu nkubwa bannaffe gye baakubiddwamu. Tebaakomye kukubakuba wabula ne bababbako n'amasimu. Abaami b'FDC okuva ennajja n'ankumbi awo. Ekintu ekyatwennyamizza ennyo. Ku lwokusatu nga bannakibiina b'FDC balina bye baagala okwogerako eri eggwanga bayita Banamawurire. Ekisinga okukwasa ennaku nti era eyayise olukungaana olulala w'FDC yaluyise enkeera w'olwokusatu nga twakamala okuva ennajja n'ankumbi. Ni Mwesiga Aneti Muganda w'omuwala ayina embabazi n'ow'amaanyi eyakubiddwa n'aggyibwamu amannyo akukulumidde ebiina by'obufuzi olw'embeera gye biyisaamu Banamawurire ate nga waliwo akaseera bye beetaagira. Kubanga bw'ebanga opposition be tuyita abawabuzi ba gavumenti be tugamba nti gavumenti bw'ekola kino ne tusoberwa tugenda ate ku opposition oboolyawo batubeerera eddoboozi batulwanirire ate nga be bakola ebikolwa bwe biti kyennyamiza. I was too disappointed and I am not willing to put my hand down until she finds justice. Omumwa baguyuzizza batunze mutunze kati tugatirira. Bino bijjidde mu kiseera ng'ekibiina kya FDC n'okutuusa kaakano kikyalina ebintu bya Banamawurire ebyanyakuddwa bakanyama ababadde bateekeddwa ku kitebe ekyo okutangira Banamawurire okukola ogwabwe. Akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu mu disitulikiti wa Kiso katandise okunoonyereza ku bantu abakyenyigira mu muze ogw'okubba ettaka wadde nga Pulezidenti Yoweri Museveni yateeka obukakulizo obutangira omuze guno. Okusinziira ku ssentebe w'akakiiko kano Eri Kasirye, ensonga y'abantu abeemulugunya ku kibba ttaka mu disitulikiti wa Kiso kye kimu ku bizibu ebisinze okwefuga akakiiko ako. Kasirye bw'abadde asinkanye abamu ku bantu abalimu abakaaba amazigo olw'okubbibwako ettaka lyabwe mu disitulikiti wa Kiso, akukulumidde abali mu ofiisi ennene mu poliisi mu magye n'ez'obukulembeze n'ebyokwerinda n'agamba nti be bamu ku basinze okuvaako omuze guno ogw'okubba ettaka okweyongera mu disitulikiti wa Kiso. Abalina ssente be bantu ab'amaanyi naye engeri yokka gy'oyinza okumuyamba omuntu oyo okuwangula mwoyo omuntu ow'amaanyi oba alina ssente kubanga omanyi ekikwatako ng'omanyi etteeka omanyi obuvunaanyizibwa bwo ng'omanyi ekyokkola n'osobola okugenda awantu awatuufu bw'onoofuna okuyambibwa okutuufu so ebisinga abantu abasinga babujiddwako ebyabwe kubanga ekyo tebakirina tebamanyi waakudduka tebamanyi kyakkola n'asigala awo ttayo olw'okuba alabye ab'emmundu olw'okuba alabye ab'emiggo n'atamanya nti ate etteeka likola ki dimuyamba alina wasobola okwekubira endulu alina asobola kudduka alina okuyambibwa kwasobola okuyambibwa kati feeyo bye twagala okujja tugamba abantu mu communities eyo era twagala abantu ba bulijjo babyenyigiremu nti wasitatu nabanga tumanyi tujja kubanga tusobola okweyamba. Ssentebe wa disitulikiti wa Kiso Dr. Matia Lwanga Bwanika asinzidde wano n'addamu okugumya akakiiko kano nti alinako wakati mu kusoomoozebwa kwonna okuliwo ku nsonga z'eddembe ly'obuntu kubanga kibaliko weekiri era kirabika. Bano bakyala kimpadde naddala batwala ettaka mu budde buno mwe mubeere nga muli ku record nti mubalabisizza ensi ebategedde juzi mwafulumya lipoota obuwandiike weebuli ne bwe bunaabaddi ekiseera kijja kutuuka omulimu gwammwe gulabike n'olwekyo kyessaagalira dda kwekubagiza olw'embeera eriwo nti osanga kyemukola tekirina makulu nedda omulimba nze nkiraba ate si makulu wanooka mu Wakiso mu Uganda yonna si makulu mu Uganda yoka nene mu nsi yonna. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa ovuga emmotoka nga tobalirira balala abakozesa oluguudo oba obuzizza omusango nga munnamateekero omuwabi wa gavumenti Timothy Emeriti bw'annyonnyola. Ekyokulabirako bw'ovuga emmotoka n'ogipaakinga mu makati g'ekkubo oba bw'oba ovuga emmotoka muli ku highway n'omala agasiba sipiidi ng'omuntu ow'emabega oba kuli maaso tomufuddeeko oba ow'ebbali nga tomufuddeeko oba munnaku z'enkuba n'ovuga emmotoka
noli nya kumaza amazi negage na kumuntu omulala aliye bali obo wabodo batambuze ebigere ekyo kiba bumenyi bw'amateeka. Era omuntu abakoze ekintu ekikolwa bwe kityo avunaanizibwa mu kkooti n'etteekere lya inconsiderate use of the road, era ekkooti ya dembo kumuwa fine ya bukadde bubiri oba okumusiba okumala ebbanga lya myezi mukaaga mukomera oba byombi. Polisi yentete mugombola ina Kasenyi mu district y'Essembabule etandise okunoonyereza ku bantu abatannategerekeka abakidde faamu y'omulunzi Essembabule ne bawa ebisolo bye mutambuza dembe ebigambibwa okuba obutwa ebisolo n'ebifa. Enjegene badde ku kyalo Kikondeka West mugombola ina Kasenyi ng'abantu abatannategerekeka balumbye faamu ya Francis Kalunda ey'ensolo mutambuza dembe. Ssentebe w'ekyalo ekiriraanyeewo Kikondeka East Emmanuel Boregeya ategeezezza nti ekikolwa kino eky'ettima kibakubye wala nnyo, wabula n'agamba nti bateebereza nti omuvubuka abadde akola mu faamu eno ye yakikoze oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya ne mukama we Francis Kalunda. Saadde ndiyumba kubanga guluba kiwadde mmere kusanga ssatu ez'ekiro kati adde atidde ate okuddamu okulongoosa ekiyumba adde mwazi we endizi ziweyawo nnyingi ziringa 30 naye antuuseewo emirambo gyewe ziri naye ng'alina gw'ateebereza okubanga yazise kubanga kaafunyemu obutakkaanya abadde azirabirira nga mukozi we yadduse tannabakulazika tetunaba mufuna kubanga tukyamunoonya. Abamu ku batuuze bavumiridde ekikolwa kino ne bagamba nti kaakano obumenyi bw'amateeka bweyongedde nga bwekuusa nnyo okukubba ebisolo wamu n'ebirala ebikwata ku ttemu n'ebikola ebiringa ebyo naye nga kisinze kuva ku bukiiko bw'ebyalo obutakyakola. Engeri abantu ze bategedde nti chairperson tebakyalina sitaafu ezikyakola kirabika bagenda zikozesa amateeka agamu tubadde tusaba gavumenti eno okulonda kuteekamu amaanyi ono bigira bali mapati yali omuluka ninga yawumula retired kale ntugamba nti etukisa omulaka ongala kwakati olaba endiri ezifudde nga amaanyi zinendizinga ehybrid zino ez'omusaayi. Mawulire amalala bana FDC mu district ye Kalungu bazizo okulonda okw'ekibiina kino okubadde kutegekeddwa olwaleero mu district yeyo bagamye nti bigenda mu maaso mu kibiina tebakyabitegeera. Omusasi waffe Nsubuga Muzafaru katuwe bisingawo. Bana FDC bano mukologerako ne radio y'obujjajja Kavumbeza Mikutu nga bakulembeddwamu Bwanika Steven ono nga ye mwogezi wa Forum for Democratic Change mu district ye Kalungu era nga ye ssentebe wa People's Government mu ggombolole ya Kalungululo bagambye nti wadde wabadde wategekeddwawo okulonda mu FDC olunaku olwaleero kyokka nti nga bo ab'e Kalungu enteekateeka eno baagiyimiriza nga bagendera ku kiragiro ekya ssentebe owa FDC mu Uganda ambasada wa swabiri gwa bwato Bwanika Steven agambye nti nga bo bana FDC mu kitundu kino ekye Kalungu basazeewo bagoberere ebiragira abakulu bye bagambye omuli ambasada wa swabiri gwa saako omwogezi wa FDC Ibrahim Ssemujunganda n'omulodi Salonga Ageria Sirukwago. Kitwasazeewo ngaffe bana FDC obuteeta aba mu kalulu konna akategekebeddwa abakulu mu kibiina ffe betutakkaanya nabo nga tulina ensonga zaffe era zaasaliddwawo kyamaanyi w'ekibiina nti tumala kuva mu lukiiko olugenda okubeerawo nga 28 era okulonda kwasaziddwamu ffe nga bannakalungu n'obukulembeze bwa Kalungu tetukumanyi era twakujeemedde weeye naakutegese nga kuli mu Kalungu nze nga Bwanika ne bakulembeze bannaffe abalala tetukumanyi era tekuba kwa FDC n'olw'ensonga eyo tebana FDC tukyali banywevu abakkiririza mu ssemateeka wa FDC abakkiririza mu birowoozo bya bannayuganda twasazeewo nti tetugenda kwetaba mu kulonda kwonna era yenna abadde ayinawo ekirowoozo nti FDC ekalungu baalonze twakisiganyira twakikkiriza. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzafaru ekalungu mu Buddu ogambo ebugagga wano ku CBS FM. Dr. Tom Ssenkungu annyonnyola nti omuntu bw'amira eddagala ng'agoberedde ebiragiro by'abasawo teriba na bulabe ku mubiri gwe. Nga bw'olaba ampicrox n'omumira n'otuuyana ng'entuuyo ziwonya ddagala bw'ofuka omusulo guwonya ddagala bw'ofuluma byonna biba biwonya ddagala eryo liba mu ngeri efuluma eddagala terisigala mu mubiri gwa muntu. Therefore abantu bangi babeera n'endowooza eni egamba nti mize eddagala lingi mpitiriza okumira eddagala ebbanga ddene eddagala lino ligenda kunkosa edda si bwe kitu bwe kibeera kubanga eddagala kasita limiribwa mu ddoozi gye liyina okumiribwamu teribeera lya bulabe eri mu mubiri gwa muntu.
amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama gakutusibwako pichi pichi TVS HLX CC 25 epakasa eraje yune okuba mu yuvrage ebanda Mpaka zompiro kwebigere ngazuwa kanilo ebibina bia Baganda kwa zambo Gomba somiro Gasinia zita nisorwali umichisawe chakabula soke PTC Musa za Gomba. Mpaka ezo zigenda kweta wama masomiro Gasinia agasuka mukumi agasangi wa Musa za Gomba ilanzi tegeke dolu chikula wafubuka wa Buganda besa za Gomba ngazigenda kubaza kusidisi zao. Sentebe wa Buganda Youth Council wa Saza Gomba Luliwe Deriki agamye nti mpaka zino zitandise kusaha mu kageze tuntu lyali okutuuka akawungeezi na gama nti kino ekigendererwa ky'empaka zino kwe kutumbula n'okututumula ebitone mbavubuka. Mu byemizannyo ebirala wabaluseewo obutakanya wakati w'obukulembeze w'omukulembeze w'omuzannyo ogw'okubaka mu Uganda Babiri Ekityo Sara n'omumyuka we Brigade ya General Flavio Byekwaso oluvannyuma la Flavio Byekwaso okuyiwa ab'ebyokwerinda ku yafeesi za Uganda Netball Federation esangibwa kuli Kampala okulemesa Babiri Ekityo Sara okuziyingiramu. Kino kizeewo oluvannyuma lw'ekkoligo ery'emyaka esatu eryateekebwa ku Babiri Ekityo Sara okugwako. Olwaliro mu butongole lwa kumi omu ofiisi ez'ekibiina ekyo ekintu omumyuka we kyabadde takkaanya nakyo. Twatuula mu meeting chaired by first. Buli muntu alina endowooza ye. Abantu abamu kye batamanyi nti tuyinza okuba abamu ensi etulabanga abato naye mu myaka gyaffe gye tulina tu experiences ebintu bingi. Bayibuli eyogera ku Kaini ne Abeli. Yali Kaini ye yata muganda we Abeli. Era bwe yaddayo kigambibwa nti Katonda yamuyita n'amugamba nti Kaini aliwa muganda wa Abeli. Abeli n'agamba nti sinze mukono wa muganda wa. So oba oli awo nze bbanga lyonamba de Abeli nga brigade yamulabanga muganda wange. Naye ye bwabanga alabanga nga si mukumi wange ye opinion ye. Naye nga kyenyinza obagamba nti tubadde twogera buli kimu tukyogerako executive yatudde nekkiriza nkomewo baderigesi bonna bali wano bazze okunyaniriza okuva mu districts ez'enjala omusobola okubabuuza buli omu gy'avudde okwongera okukakasa tewaliwo kyenkolanga kikolanga nakyemalira oba mwongedde etali ntuufu. Wabula Brigade ya General Flavia Byekwaso omukwanukula ku mbeera eno agambye nti newankubadde abakulu mukama we baali bamuwadde ebbanga lya myezi esatu kyokka okumunoonyerezaako kubadde tekunnaggwa. Twatuula mu meeting chaired by first lady omuli attorney general, auditor general, IGG, national council of sports, the ministers and the federation ebyavaamu ne bigamba nti okubuuliriza kuno nga bamubuulirizaako nti okubuuliriza ku kyetaaga okugenda maaso ne bagamba nti myezi esatu baali beewadde emyezi esatu nga bakoze eki nga bakimaze naye babadde tebannakikola ki babadde tebannatuddira naye ye agamba nti ye kubanga emyezi esatu baagyogera n'olwekyo ye yabaze era yabala ng'emyezi esatu gye kujyako myeyesitage so ye n'agamba ateekwa okujja oba baagala oba tebaagala oba verdict efulumye oba tefulumye ye alina okujja mu ofiisi ye ku nnaku z'omwezi nga 21. CPS kitegedde konti oluvannyuma lw'akafuba akabadde ku simu wakati wa Babiri Ekityo Sara ne minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga General Severino Kayindo Otafiire. Otafiire alagidde Flavia Byekwaso okujja abasirikale bayiye ku ofiisi z'ekibiina. Mu mwezi ogwokuna omwaka guno minisita w'ensonga z'ebyemizannyo n'ebyenjigiriza Janet Kataa Museveni yalagira Babiri Ekityo Sara deke bali okumala ebbanga lya myezi esatu anoonyerezebweko ku nsonga z'okubulankanya ensimbi z'ekibiina okuyisa obi abazannyi abakiikirira Uganda mu mpaka za Paint Series eza 2021 n'ebikola eby'okukabasanya abazannyi ebyawulirwa ku ttiimu y'eggwanga.